Akubandi ajide mu ngofira ya nupu na yema. Oyo gwendi na ye gwolaba ye Kiyaga Hilary Mazongo to ye mbaka wa parliament wa buta wa maokota aha yoyo gwenyini gwendi na ye Dr. Hilderman Kiyaga Hilary Mazongo to mbaka wa parliament wa national platform wano tuliku national theater alide mutama Atabukide Abayimbi n'Abalangira buli kimu ebyawukunsi n'ebyomuggulu nti bali mu kunyoomoola ebigambo bya President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bye yabagamba nti bewagire okuteeta copyright mu ggwanga Uganda bazze mu kulomba bulombi buli olukedde nti bw'atuuse wano okungubagira Adam Mulwana ne bamulaga emmeeza mbu emmeeza okuteekawo akantu abagambye Adam Mulwana singa twakola copyright nga yagwa Adam Mulwana abadde agenda kufanga mugagga kuba abantu bangi balya ku nnyimba ze sente bazijjamu ne Adam Mulwana tazifunako sente ezo nti saagala muddemu kungamba kunsongera ku mmeeza mbu waliwo ebyokusonda ensimbi nga temwagala kufaayo kutereeza copyright mwe mwagala nnyo akagwirawo muze mukitiza n'abalimbalimba ababawa obusente ababagulirira abafuula babeega abafuula abasabirizi ne mutafaayo kutereeza mulimu gwammwe guberenga guba wa automatically abagambye nti Abayimbi bano baagaana okumuwagira mu parliament okuva President Abayimbi mugamba leeta etteeka erya copyright Abayimbi baagaana okudda emabega we ne batandika kuzina dingi dingi dole kyokka paka ne kati etteeka terina bakolebwako naye erya mailungi eryakwogerwako ddyo lyawedde Museveni n'ateekako n'omukono eryebisiike n'ateekako omukono naye eri Abayimbi eribawa ensimbi mu nsawo Museveni aganye tekeyo ligende maso bali mukuli buzabuza ate naba imufanya kuvayo bawagiye Dr. Hilderman basped dobozi jo numubo nabogeze chimu bakubechi gere wansi baganye bazi mukwe mola naba obusente ngabasula muzi hotel eze bay abagambi bajja kuchuulyanga bali kubundi kundiri nge sente zonna ze bakoze mu music obulade buzitwala nenga twali waagenda kumuyamba naye nga music yandi muyambye bantu balaye bamuliyamu kankuwe omukuru Hilderman Mazongo to Kiyaga Hilary nga atabukira banne ogumanye nawe nti wamma namusetuse kunyoge kitalo ekya Adam tuli wano lwa bulamu bwa Adam Mulwana bingi babyogedde naye tuli wano okungubaga wamu ne famire ya Mulwana ate n'okwebaza omukama olw'obulamu bwa Mulwana bingi bijja kwogerwa era bingi bikyayogerwa naye nga sinagenda wala njagala okujjukiza buli ali wano nti Mulwana omukama ye yamutuwa era ye yamutuggyeko kiba kya buwumba tuutu omuntu yenna okujja ku muzindaalo guno natandika okusonga enwe mu bantu abalala azifu basse Mulwana. Allah ye yatuwa Mulwana era ye yamututte. Olwekyo nzize waliwo aboogezi ab'enjawulo. Temuyambye. Kutwa omuzindaalo guno bajuza. Nti twalonda gavumenti era gavumenti tugamba yeri mu buyinza era akulemba gavumenti ene essaawa eno agamba nti yawangula yakwata Bayibuli n'agamba nja kukuuma na Uganda n'ebyabwe mulimu kukuuma Bannayuganda kitegeeza nja kukuuma obulamu bwa Bannayuganda nti oli ne bwana afuna obuzibu butya nja kumakinga sure saving obulamu bwe n'olwekyo wejja wano okwata omuzindaalo musonge ne mwoyo atalina buyinza atakwatangako Bayibuli kugamba nti ngenda kuuma Mulwana nga waliyo Pulezidenti Museveni ali awo nakasero yagamba nja kukuuma Mulwana nga tamukuumye obeera oyagala kyamwokiriza lumbe luno
fenanga bana Uganda tulwanirira obwenkanya nti omusoro mulwana gwabadde asasula ng'ategeka erivvulu gusevingibwa gugende gukole ku ddagala eryo bajjo lyabadde ayogerako enkozesa ya ssente enungamu ze bannamawokota be bannonda naye okuba mpangalira mu kyawe kino era gwe wali omulimu gwange bwe natuuka ku kizimbe ekyo nalowooza ku industry ya industry ya fe industry ya baganda naye ngeze engalo mu zikubye ku lunaku lwe banta ngende nkole nongosereza mu tteeka bayita copyright senga byali wano naddala nga munnakatemba nga artist nga miziki yawanika n'agamba kati ero tukiggusa nga tukiggusa ne Kiyaga senga kino kyaggwa naye kasita mwasirika mukano ninsebala muwini nze nga gwe muwini nga na Kiyaga abayayi ne bagamba bano olabanna n'abajega gwe omuddayo ku accountability buli ali wana alina Twitter handle buli ali wana alina Facebook handle buli ali wana alina Instagram genda olabe ku lunaku ng'ennaku zonna 22 July 2022 Kiyaga nga parliament mutadde agenda akole ennongosereza kikye wateeka ku mukutu gwo n'ennaku za ddiri n'olwekyo olumu mutama muzikirize mbyogere nga mulwana waali awo mulwana has to be a rich man mulwana alina okuba omusajja omugagga naye takkirizibwa kuba mugagga because byayiiya tebamanyi katonda ye yamuwa kyanjawulo ky'okuyiiya bw'atyo ekitukubya tuli b'amaanyi tuli b'amaanyi kuba bye tukola omusajja n'agamba toka kwa barabara nga nawe ogiraba eggaali ejja olina okuvaawo vaawo gibwe kati obuyiiya obwo butankanya abasajja batudde awo ennakasero ne bagamba buno bukyali buli muki etugamba toka kwa barabara katujijemu sente tuleme toka kwa barabara agenze sente tazifunye because copyright teri implemented weba muwanise nga temuze mabega wange abayaye bantuukirira aba gavumenti ne bagamba lineteeka tubadde tulikolako olw'okuba tubadde tulikolako tugenda kukontana naawe Kiyaga kubanga baalaba emabega nga abafollowing yange mwenna mwenna temuliiyo nga ntunula emabega mwenna temukolaki temuliiyo ne ŋŋamba Gerard Kyewa okunneekwasa nti etteeka lye nze naliremesa kale katukubagane ne gavumenti mu collaborative approach paka kati etteeka lya mayirungi eryo limuwulira twali baddeko just a few days naye muzeeyi w'ekikopira yataddeko dda signature naye eryammwe abayimbi baamanyi nti muli ba influential tabatya na kubatya munaakola ki wetuli naye mumanyi kyekitegeeza essaawa eno ne bwe musituka essaawa eno ne mukikrosinga bukrosinzi wali bakuba essimu ne bagamba abayaye na bali wano what do we do awo naye mumanyi balina bakolera bukolezi problemu yaffe evuddewa buli akuba mu hiiti ne bamulanga ekyazanga ne bamulanga wa ne bamulanga wa alowooza biwedde naye bwona oyimba embaga kikumi naye bwona okola ki waliwo momenti eyo nga ssente zonna z'okoze mu industry oli kundi lyawo zonna zonna bagenda zinona ng'obulwadde bwe buzinona why because alina okuprotectinga teyateekawo abenu ya kusevinga naye nga mukulayira wanaalayira nti ajja kukola ki kusevinga ono si politics tetujja kwewakira nga tufiiriddwa national theatre buli bwe tubadde tubayita okujja mu consultative meetings ezikwata ku copyright eteeka lyammwe ate temujja
Kati togera ku copyright. Do you know copyright? Naye Kiyaga yafudawo nabo nabajja kujja. Ate bogere ku copyright ate je batamanyi.